Yesu yebazibwe. Embeera bw'emala okwefuukuula nga naawe okigamba nti kaakati okeredde. Halleluya. Ekisono tugenda kubanga era twenyanjula ery'eggulu mu lunaku olupya. Yeebazibwa Omunazaaleesi. Obudde bwe bukya olina okweyanjulanga ery'eggulu. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Tusooke tutereezeemu ku byuma wano bireme tutaataaganye nga tweyanjula ery'eggulu. Halleluya. Amen. Obudde bwe bukya omwana w'omuntu oba omuntu alina okweyanjula eri eggulu. Eggulu ne likitegeera nti Laakeeri yakedde era yagenze kkola. Naye ffe tufubutuka bufubutusi, tekitegeeza nti eggulu liba teritulaba. Liba litulaba naye beewuunya omuntu avaayo ku mulimu ng'ayombesa Katonda mutamuwadde mukisa, kyokka nga we yabadde agenda teyamwebuuzizaako. Mukama yeebazibwe. Eggulu likwewuunya engeri gy'ogenda nga ku mulimu ne ligaana okukola nga bwe wagenze olowooza. Omanyi buli muntu alina expectations ze ng'azuukuse, ne ku makya g'olwaleero azuukuse, olina expectations zo ezikutwala ku mulimu. Naye njagala okutegeeza ku mulimu eyo gy'ogenda oyinza okugenda nga expectations zo tezibadde nki ntuufu. Halleluya. Twagambibwa ekigambo wano nga kigamba bwe kiti, kyali kigamba nti bw'obanga ne idea mu mutwe gwo nga ogisajestinga ku kiteeso kyonna ekiba kireeteddwa, obutafuna bujja. Mukama yeebaze. Obutafuna bujja, leeta idea yo ng'oli lwedde nti singa egaanibwa olina okukikkiriza nti si yeyabadde entuufu. Yeebazibwe Yesu. Olina okukikkiriza era olina okumalirira okukikola otegeere nti idea gy'oleese singa bagigaana si yeyabadde nki entuufu, yabadde nki nfu, yadde nga gw'obadde olabanga esobola okukola ki okukola. Lwaki baatugamba batyo nti ate Laakeeri yajja kuleeta idea ng'eyiyo yayuzi pasita bayagisula mu kaseera, kati ate ya Laakeeri nga ku mulembe ogwo yeekola. Mukama yeebazibwe. Halleluya. Ebirowoozo byonna si bibi. Mukama yeebazibwe. Tusooke tutereeza ebyuma bino n'akazindaala akoogera obulungi. Check. One, two. Hallelujah. Yes, you have a sweet. But the Gucci.
Njosobolo leta idea. Nga kumulembo ogo siye kola. Oba mchisee lejo. Si ndi. Mukama niba ziwe. Si ndi. Na yu olaba anga wadangye nche yusajia kola. Eyalake liye jo kola. Guma. Mukama niba ziwe. Na yu waliwa abantu nga koba looza bitufu byokka. Obama la nakuwa looza bifu. Mukama niba ziwe. Waliwa abantu nga yaga manze idea ya ngejende tete kwa kola chi. Kukola. Elawe hujigana. Mwete mwete gede. Birowo chirozo cha mtu mugezi. Mukama niba zimu. Na yende galo kutegeza. Nchi. Nebanu seba abalesa ideas. Nebuba luhuza. Wanji. Muso wolo kubeha, for example, nawe kili wano. Mumoni ingi glory. Lake inagamba anji. Tetuda huku wana chigambo mumoni ingi glory. Tuzuku kile munini. Nori inagamba. Nedja. Tuwe lake wogu ilasi. Noyo na yale sechi. Idea hii. Nora na nagamba. Tetusaba munini. Tusabe mu luzungu. Noo Uganda najja. Noo Nyankole najja. Umlanaga tusoke tukube praise and worship. Thank you ketutukulewo service ya morning glory. Ezo nachi. Ideas. Eriwe mfu. Eriwe mfu. Gwejoga mantikangi sule mukasero. Eyo kwebaka. Bamekaba zene bako onkona. Obabe mpulite kuna iti wachi. Nga bafude yu. Tewai. Chitegeza ni idea yo kwebaka anu ya demuji jerika. Nye muji agara. Waliwe ntufu okusinga zonna mu mulembe gwayo. Mukama yebaziwe. Naye nga zonna siki. Kiki ekikulowoozesa nti gwe idea yo yokka yeyina okukola. Mukama yebaziwe. Anti wiiki eno tuli ku mwoyo gwaki? Wabujja. We mulamwa gwe baatuwa ku Sande. Tufuna olunaku ne tusomako, ne tufuna olunaku olw'okusaliramu eri eyo. Mukama yeebazibwe. Olwaleero njagala ffenna tuyige kwako. Enkya tukeerera mu nnimi nga jjo we kyabadde. Mukama yeebazibwe. Ekituufu kiri nti. Bw'oleetanga ekirowoozo ne bakigaana nga bali mu kuteesa ne bagenda n'ekirowoozo kya Buganda wo. Sanyuka buki busanyusi kubanga kibi kye kibadde ekituufu ekikola. Mulaba mbawadde examples tifenna tukole ki tuleeta ideas n'ekuwa ideas zonna ne mugamba. Idea yokuweba kanchi. Mfu. Mukama yeba zibu. Na ina ange ni nani ensalira. Nagambi wale kansoke ensalire. Ensonga zange. Kusaa wezo. Na yusi nga wavayo mtu wajia na agama. Antivayo se. Na iti wachitai. Ahonganzi sazamu. Na yusi nga nzimaliriza nembayo ni mpita wako. Oya sikulambu siku zaati mtuwe. Bwakulaba ango kilide. Nazao. Bwakulaba ango kumyeo. Oh. Nazao. Ate. Idea yokuwe baka ajocha. Mkama yema siwe.
kakati nno buli muntu aleeta idea yenki ntuufu naye wabaawo ekola mumulee mu kiseera ekyo era njagala ffenna kino kituyingire bw'obeera ku mulimi nga baleeta ebiteeso togamba nti nze sikyateesa kuba nze buli kyenjogera wano tekikola yongera kukola ki kuteesa ate si buli wamu nti oteekeddwa okwogera mukama yeebazibwa si buli mesege ekusindikirwa nti olina ojjanukula mpuli omanyi waliwo abantu nga ye buli kiseera abali ansa naye si buli mesege ekusindikirwa nti olina okukola ki okujanukula waliwo mesege ejja nga bagiyita brain tester mu maaso eyo nga wagaano giddamu n'olyoka olaba nga bakutendereza amaki amagezi naye oli n'akugamba laba ebinnyo kati eyo eyo question eyo ki laba obuuso eyo question what is your reply question yiyo it is challenging question yese esomo etudde okusomooza kwonna kakati laaka eyo agenda kujanukula atya onaamutunuulira naawe n'olaba oba kugwe maaso ge manene naawe n'omunoonya kakati ekitini naye n'ogamba laba obukobogo kati waliwo questions ezimu ng'olina ziwulira n'okirira nga ate ne ansa okolaki ogirina yesu yeebazibwa nga ne ansa okolaki ogirina oli nakwetera gamba nti ku bye nakugamba nga topa ansa yange mukama yeebazibwa kakulaza batera okulumbalumba basisita tuzana mugamba kamala okusaba myezi ena owaayo ansa yange nkyasaba obadde ki tuzaniya mukama yeebazibwa mwaka owange ansa yange si buli ansa nti yakudumira oyinza okuddamu ekibuuzo nekikufuula omusiru ng'ate wakizeemu oli mugezi wakizeemu olowooza oli muki mugezi gye bigenda okuggwera ng'ofuuse musiru mukama yeebazibwe kati questions ezimu ezitulumba zeetaaga okusooka okulowooza n'okola bulungi ki meditation olaba nga tulokoka bameka wano abaalokoka obulokosi nga tewali mulokole nga tewali mulokole wabula n'okkiriza yesu n'okola ki n'olokoka ate praise bamuzaala mulokole praise bamuzaala mulokole yeebazibwe njagala okubuulira ebbanga lye wawulira enjiri n'ebbanga lye baakubuuliriramu enjiri wagambanga otya okkiriza yesu okuba omulokozi w'obulamu bwo onaayatula mpaamu akaki
mpamu akadde. Choka no nasaba akadde. Mbunchali ya tegeleza. Taini ila chini tegeleza. Mukama yebazi. Olaba katonda kuwa akadde. Newero woza. Noma lukula liyokula. Noma liyokula kuka. Na ya tebe. Buosaba ya akadde. Noma amba soko nide kwa wambu zechi uzo. Nchano nya ansa yacho. Mukama yebazi. Wali wa abantu wa munga wa kubulize chibuza ya gala ansa wa watu jiri no fudi. Yesu yebazimu. Babu zanga Yesu yibuzu. Na ye ansa za Yesu. Zii nzo kumara mwana. Bogo zengo jide mafuta gabuza. Abasajja baleeta omukazi nga ansa bagimanyi. Nga bamukutte lubona bwe bamukwata omusajja ne bamuta ne baleetako mu ki. Bwe bamutuusa eri Yesu ng'amateeka bagamanyi bulungi nti ono kati etteeka lyaliguddemu nga likoze litya. Limukute chebago nebamusura nebamugamba kakati sebu uyo amateka gatugambi tumutimpula amayinja paka kufa kakati gwe nanyi ni chisa saba waleleza okula oji asa bagala yes or no. Baga la chi? Yes or no? Yabada mwajia. Atachikola angako. Hey. Yabasoko mbejinja. Pi. Bujomuna asulechi. Ejinja. Okupa kumuto. Pana kumukuru. Omuto miaka. Nemunitiwa. Paka kumukuru miaka ni mubitiwa. Nebagenda. Wali wa abantu wa wajajori. Nga tebagala onyonyore ngodamu ansa. Mukama yeba zibwe. Bwekwa yetu somu primary. Nga leba kubuza. Objective za primary zila yes or no. Mukama yeba zibwe. Bwekamu secondary ne university. Ebyo tebiri iyo. Bwojamu mu olevo. Oyinwa okwexplaininga three paragraphs. Mukama yebazi. Oyinwa okwexplaininga three paragraphs. Minimum of three paragraphs. Oyinwa okwexplaininga. Na ye mu primary wasalawo busa ansa. Ti. Eno musekendri, osawo pointi, noteka woka full stop, nonyonyola kakatono. Bogenda mo elevo, senior 6, babu wakaza paragula futano. Bogenda ku university, chibuzo chewa kubuza mu primary, wabachi kubuza ku university, baga la katabo kalamba. Chitabu changete chili uwo. One question. Chibuzo chitla, chimu. Onyo nyole chitla, owanike chitla kuchilamba. Mkama yebasi. Kakati, wali wawe wadila anda wewe huzu. Ngochari wa primary. Mkama yebasi wewe. Oyei huzu liyo gendo ukuta, ngolimu secondary. Enzita ya primary kona jile tamu second glory dimote. Kwa lewa zimu. Nenzita ya ribuso. Ya university. Buotu mkamo mugejeyo. Bile mtu vila wa mobili.
na yeri mwoyo jeviri teri chintu chola wakusi mwili na mwoyo techiri yo mkama yeba siwe chofola wanti okusoma hey. It is not a physical thing, it is a spiritual thing. Chofola wama okusoma osobola okuvaayo ng'owunze ne Katonda omuvuddeko, oba osobola okuvaayo ng'oli mulaavu nnyo ne Katonda. Ebitabo ebyo byolaba tuyina bwe twayingira nabo nga balokola ennyo nga tuvuddeyo nga kati basamize nnyo. Academics ziri more spiritual than physical. Kuwebuzi kiki ekitta abantu nekansone ekipapula kyebakuwa n'amazzi gakiyiikako ne kisaasaana, n'abamu abalina empapula tebalina kye basobola kukola kyokka bye baasoma. Naye okumanya ekyo kiri spiritu se bakugoba olw'ekipapula nojja n'ogamba nti omwoyo gwa rejection gwayiseewo. Soma n'okusoma kuli ki spiritual, tukukula mu magezi ne mukutegeera kama yeebazibu. Kati buli lebo gy'ogendako ne mu by'omwoyo kwe kunnyonnyola. Bayibuli etulambika bulungi nti amanye ebingi alikola ki, alibuuzibwa biki, n'oyo amanye ebitono alikola ki. Kati okubeera ku university you are expected to be a person agenda owandiika ekitabo kya research, bw'oba tosobola tovaamu. Era waliyo gwe mmanyi kati akutte mwaka gwakumika. Namulaba nali mwaka gwakubiri nga kosi ye ya myaka esatu naye nga ye ali myaka musanvu akyasoma. University eganye okukola ki, omuta tanatuukiriza bisaanyi tanatalubuuzi nga ku standard ya university. Kati nensoma n'omwaka ogw'omusatu kati mmoleseeyo. Tusono ino musasula. Ekipapula akyagala enzita y'ebibuuzo namuwamu ku kocingi nagenda okulaba ng'olonu neya myaka abiri bw'anaaba teyeereredde byandigamalawo. Lwaki? Ayinza okwagala oleeta enzita ya primary y'ebibuuzo ku university. Se bwe namulaba olina okubanga ogenda okula muli ki, waliwo we bakubuuli bagambira ekintu nga okimanyi yesu gyeri nenno gyeri ompulira, naye nga yonno you have to explain it and your yes you have to explain. Lwaki ogambye iye? Waliwo emyaka gyobeeramu ng'ogamba iye, ne bagamba agambye iye katuufu. Naye waliwo emyaka gy'otuukamu n'ogamba iye, ne bagamba lwaki iye? Why? Bw'ojja mu sekendule ogenda sanga zi 5 why. Ziri 4 ziri 5 4 why, when, where, which, who. Ziri 5 mukama yeebazibwe. Kakati waliwo level gy'ogenda otuukako mu primary bote ng'omuntu ekino primary kitegeeza entandikwa. Bwe tuba tukola research, primary research, omuntu akoze primary research ye muntu atandise ekintu. Secondary research ye muntu akutte primary research n'ayongerezaako.
mukama yebazibu. Kakati, oina question izeza kubuziwa. Ngocha aliku primary level, ebintu otandika lichi, bitandike. Gweba kubuze, ibuze, gwinotamu. No wandika wechi gambo chini. No damu wechi gambo chini. Bwa chitamu, neba genda lecho. Na ye walimu wongendo tuka. Ngabulichigambo choyo gira. Chiba chimu. Ngo ina okuche explain ingira ko paragraph senda langari. Bungo wegulamu wetutambu ilamu. Life is physical. Is physical and spiritual. Bulichora wakunsi. Mumoyo jechiri. Ndani ya bintu bingi. Mumura mungu angewe mbatemu kumukusoma. Biengize kusomero. Nevi teaching obulamu wange. Mbatemu process. Eyo kumaliza bantiki. Nga. Oino kufuna stampu 10 mubuli office emakere gawo mfao. Naye buli stampu jotukamu baina chebagala. Buli office joingira chitegezo genda ingira offices 10 teya ba makere nga taziingide. Offices 10 ne offices asoka nao manje mitori soka liba biyangu. Offices mukaga na zi ingila mwuru na kuru stampu na nzi jayu. Ni wasikala offices meka. Nga wabato ina chenu togenda mwiri. Nga wabato ina chenu togenda mwiri. Nga nina chenino kujenu wansate. Mbego office jenchi tuwarami. Oyampe stamp. Stamp wensindi kewalala. No yampe stamp. Ne yoyens. Elane wogende woli mwine misanizo yoli aliwa guru. Asoka kuhuza stamp yone iliwa. Mkama yeba zibu. Kakati mwono mwegulamu mwotutambulida. Ngoja mweli uzu, watu se, uliku primary level, oba, uliku level kwa kumulize chibuzu, ni batu uwelekeleza hako nizi 5 wise. 5 daily use. Mkama yei wazimu. Waliwe miaka kwa kubulize chibuzo. Nize, wena tani kima kerele, nganze manyiso mariangi. Nye, sebo, obama mtuwe miaka majibara batia. Nye, nukula wana, nilo kakati babuti kila mjanuari. Bulijo maandiku. Januari oligo tuwa itam. Mbagambo wai, COVID ya kusindika mungu wa kutano, kubo basi. Ugo kutano mpozi inga mneka, no kuandika, niba wandika. Niba tandiko kusa kukoga, Katibu wa wali wafuna buli teke mungu ugule karo. Mbua wali wanda mkuza inye, echiswaru. The moment you say, ntikati ndimu loko hii. Waliwo waliwo kilanga you don't have to explain. Niyo inalefo jotu kako. Olimu loko le. Oba. Ochumani waliwa wakula vanga wakaloko. Heba kugambo olimu loko le njiye. Waunzi. Wagunde daru. Walarusi. Niyo waliwo wakula wakendo kubuza. Luachi waloko ka. Waloko kotia. Waloko kabi. Era waloko kela wa. Mukama yeba zimu. Era nabuwa muloko le olivichi.
wetegekedde ebibuuzo webityo mu buli eriya ey'obulamu bwo. Kati omussi w'ebibuuzo alina okwegendereza ng'oddamu ebibuuzo, olina okuba omuki omwegendereza. Waliwo ekibuuzo kye bakubuuza kati saawa zino, oli ajja kujja agambe Mose, how old are you? I'm 26, I'm going to 27. Oh, when are you marrying? That is a question. Asura na kubuza, oli mufumbo? No. Why? I'm a single. Why are you single? Lwaki nti oba gw'oyagala oba toyagala waliwo levo gy'oyingiddemu nga you have to explain everything. Nga bwe bakubuuza nti wafumbirwa nti kyali singo lwaki, olaba palagulafu gwewe ozeewo ekibuuzo kitya kimu. Kati waliwo kwesonyiza ezikubuuzibwa nga kamala okukirowoozaako nkuwe ansa kiki kyotegeeza. Kuba mmanyi bwe nnaakuddamu togenda kukomaawo. Mukama yeebazibwe. Kati be ready okwanukula ekibuuzo kyonna ekigenda okukubuuzibwa ng'okimanyi olina okunnyonnyola. Okoledde emyaka emeka? Ansa yi question yiiyo. Ate oba ogimanyi nti 10. Okoledde emyaka emeka bukyanga otandika kukola? 10 years. Olagawo ki? Kati bibuuzo bitandise. Zokola obadde oziteekawa? Mukama yeebazibwe. Ebibuuzo ebyo bigenda tandika okubuuzibwa mu bulamu bwo ng'omuntu. Mu bulamu bwo ngaki ng'omuntu weetegese okubyanukula. Bw'obuuliranga ng'ebibuuzo ebifollowing ekintu kye bakubuuzizza olaba bijja kukumalira obudde. Kkiriza Katonda omugambe kammale okusaba. Omuntu okubuuza oba oli singo n'omugamba kammale okusaba kikugyako ki? Mukama yeebazibwe. Twetaaga okukola ki? Okweteekateeka obulungi tukitegeere nti bw'oleeta ekiteeso ne kigaanibwa tofuuka ate mulabe wa baganda bo be bayisizzaamu ebiteeso byabwe. Haleluya. Tugenda kutusimbakawo ku makanda nawo tukubewo okwo kubizuka. Mukama atuyambe eyo etereere. Muno waliko omukono n'addamu ansa ne bagamba exactly. Yoyoga wa ansa ntuufu zokka. Buli kintu kyakola akola kituufu. Okimanyi eri abantu bwe batyo nga wa Katonda yabatonda atya? Bw'akola bizinesi ekwatayo bukwasi. Omukulembeze gwawa akalulu y'alya. Ebupi gwalonda y'alya. Naye ssebo gwe n'obeerawo nga buli gw'okampeyiningira agwa bugwi.
Gwoyo yere la kolachi. Agwa mugwi. Wai wabantu. Nga ye ulichintu cha ingi na mchikola mchi. Bukozi. Na ye itakalo kweba za Katonda. Nti agenda kutukola Mungu mulimu. Mukama yeba ziwe. Weekend wena gwera ko zijaga lokuka kasa. Obulamu bwaffe bujja kuba bukyusiddwa. Mukama yeba ziwe. Obulamu bwaffe bujja kuba bukyusiddwa mu eri eyo. Eyo kubanga nti oli bwawa ansa ye. Nga nawe waddeyo eriyo ne bagamba eyono gye tugenze nayo tosunguwala. Ddayo obuzi osome kitabo okomewo na ansa ndala nga ntuufu kama yeebazibwe. Okusaddaaka okwatisa Kayini Abeeru kwabangangawo buli luvannyuma lwa mwezi. Buli luvannyuma lwaki? Bawanganga yo sadaka. Kakati. Bwoba waddeyo ku mwezi guno ne bagigaana. Weddayo kebe n'olabe lwaki yagaaniddwa oddemu opange amasiga buto. Naye bw'omusajja yaleetanga ebiriga ne buli mwezi bannange twebaze Yesu yatuyamba. Twandiggyewo endiga ey'okusalanga buli mwezi. Laki, oina yomeka. Obani na yomu yomu kadi. Haiti basa na kamyo, ndika. Haba mbasa langa na ante, wechirichi oina cha ante. Mkama yeba zi. Kale, buonaba anga, babu zize chibuzo, mubademu quiz, mubademu debate. Muno na achita, rejoice. Wait for the next turn. Next turn iwe nada, na uja kola chi, uja kuhita o. Echechawa nikiwe chini mchitawo cha Genesis, chapter 4. Chevatu wa decho, echa weekend. Echare etuobuzi. Ntikatunda wea gamba, ntikatisadaka. Buyo muna jade muchi, chibuzo question ya Katonda, ngatuwayochi sadaka. Nemu kuwayo sadaka, kai, ye ya soka, kubaye ya yo mkulu. Ape lunala ba, mkulu wecha akose, kama yeba zibu. Kati, tuwesiga mekumutino nga maliza, chemechejagalo bagamba. Buli muntu wetegerera omutima gwa Katonda. Wanji, nziriseemu okalowoozeeko. Buli muntu wetegerera omutima gwani. Sala nga akutte ku mutwe. Buli muntu wetegerera omutima gwa Katonda. Kai, ye yayo mukuru era ye yasoko wayo ki sadaka nga baba. Kati bano kambukire baba wabukidde. Abe, ye agamba bakai ni wote wokoze. Hey. Hange kakule mechi. Mkama yeba ziwe. Ne abe. Na agenda. Na yena jayo. Omwana kwe ndigo mchi. Omwelegeje. Na kuleta. Yego ya wayo. Kaini abakumukira baba wabu, Abeli abakumukira baba wabu kidi. Bali abagoba babiri. Rejection gombi ya yegenda kola chi.
kubagu wako. Kati buli muntu nga okolera Katonda ekintu, wetegerera omutima gwe kama ibazibwe. Ng'ogenda okuwa Katonda saddaaka, noonya omutima gwa Katonda, otegeere bulungi nti kino Katonda kyayagala muwe. Haleluya. Ne walimo Kaini goza itamani Katonda kyayagala kumuwa. Bambi Kaini arandi manyo mtu atandika kutandisa okuwaayo sadaka. Bambi Kaini yali amanyi bulungi nti abeere endiga gyalese mulyawo buli. Naye era ye n'aleeta kubakwaite n'amupresentinga ku kyoto n'amwokyera Katonda. Ko Katondoke ne Abeero najja onesemu oluta nga obukulu bwamaze n'agiddamu n'agirongoosa, naye n'ateekako enki endigayi, naye n'akola ki? N'agyokya. From the same oluta Katonda n'abaako saddaaka gye yalya. Mukama yebazibwe. Kati buli muntu ng'ojja okuwa saddaaka, olina okubanga wasoose kuwekusaakinga mutima gwa Katonda, n'otegeera ki kye gwagala, n'oleeta ekyo. Mukama yebazibwe. Akomuddeyo mukalowoozeeko ng'owaayo saddaaka yo mu maaso ga Mukama. Haleluya. Wetegerera omutima gwani? Gwa Katonda, olyoke omuwe saddaaka. Era bw'onaaba ogwetegeredde, ojja muwa saddaaka emusanyusa. Mukama abampeera omukisa. Tukwebaza Katonda waffe omulungi olw'amakya g'olwaleero. Tugulumiza erinnya lyo olw'obubaka obwo bwe tuwulidde. Tukusaba Mukama otuwe olubbe ekisa ku lunaku olw'enkya. Olw'enkya Saala yokka omutali yadde ekigambo mu linnya erya Yesu. Twaniriza omukono gwo n'ekisa kyo n'okubeerawo okwo Mukama eri obulamu bwaffe. Twaniriza omwoyo w'omutukuvu okwongera okutukebera mitima gyaffe, ajjeyo na buli kakiyita konna akabadde kakyatulimu mu linnya lya Yesu. Kabaka wa bakabaka, tunaakomawo mu kifo kino amakya ag'enkya ng'otwambazza amaanyi. Kati nsaba Mukama olunaku olwaleero ekisa ekitulimu kitambule naffe ku mirimu gye tugenda, abagenda mu buweereza gye tulaga okuweereza, buli kifo kyonna kyonna gye tugenda ogendayo, omwoyo omutukuvu tukwaniriza. Jangu weeragenga bw'oli Katonda ow'amaanyi, weeragenga bw'oli Katonda omunene. Tugaanye obubenje mu makubo mwe tugenda okuyitira. Tusazizaamu pulaani n'enkwe z'obulabe zonna enkya ezibadde zeetaddewo obukubo tutaliza. Tuteeseteese olugendo lwaffe Mukama nga tuluteekerateekera mu gwe Katonda waffe. Era twaniriza ekisa kyo n'omwoyo w'omutukuvu ogutukulembera. Leka ebigere byaffe biremu okwesitala ku njazi yadde ku mayinja mu kkubo nga tutambula mu linnya erya Yesu Kristo. Nsabye buli muntu agenda ku mulimu olwaleero akomewo nga akwataganye, ng'asitudde omukisa nga bw'alina okuba ng'atambula nagwo mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale Kabaka wa bakabaka. Tusabye byonna Mukama nga tukkiriza, nga tumanyi nti omaze okukikola mu linnya erya Kristo Yesu. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu
biberena fefenda neida buluganda wonna emirembe gitaggwawo. Amina. Amen.